Okay, kale kusema official nkwaniriza yonajyo sinziro kubanga ate otulaba kusaba nti subscribing akumukutu okusobola okubeera nga ate omanya ebitambula mu ggwanga n'ebiriwo byonna. Tuteka bintu binnyo ku channel eno up closed show ebeerawo nga tukuwa one on one n'abayimbi ba celebrities abazanyi ba movies. So oba olina omutina gwanditaze okubanga ate olaba ku channel eno osobola okuŋŋamba nti Simon nonyeza kwono naye nga show interviews enkadde zenkozeeko nnyingi nnyo ez'abazanyi ba movies n'abayimbi zosobola okubanga ate scrolling down n'olaba. So osobola okubanga ogenda ate notekayo ka comment ko just in case olina kyewetaaga okubanga tutereezaamu kiwanditaze okubanga ate yongera okumanya n'ebifaanagana ku bwebityo tugenda mu maaso okubeera nga tetubyaniza. Kale ka surprise tukyabikola wadde nga tuli mu lockdown naye nga osobola okubanga obookinga tine tubeera nga tugikola after lockdown oba netubanga ebanga eri within Kampala tubeera nga tutambula tubeera nga tubanoonyaako n'oba n'abafuluma Kampala tubeera nga tusobola okukkiriziganya mu ngeri gye tusobola okukolamu tusobola okubanga tugendayo tubeera nga tukusurprisingira omuntu. Anyway, weekend gye tumalako mulimu ekyazze kye ndowoozezza nti nno nsobola okubanga sharingako nammwe yennyumba ya Ediyawe eyavuddeyo n'egenda ku social media era abantu bangi nnyo ne mubaako ebigambo bingi nnyo bye mwayogedde. Omanyi abantu bali ku social media mulina ebintu byammwe bingi nnyo bye mwogera ne mubaako opinions nnyingi ze musharinga akasente ka struggle because bitya. However, ennyumba eyo eya Ediyawe nga bwoyinza okuba gyoraba mu kifaananyi ekyo omusajja nyumba yagizimba dda era obanga ogoberawo olukoso Ibra nyumba yali yagikolako dda interview mabegako sitezi omusajja badde yazimba dda ennyumba yaweva abantu bangi bali bagenda masukula nga bavayo okugaba opinioni zaabwe ku nyumba ezo naye ekyo kituleetedde ekirowoozo ekibuuza kyama ki abakyagu basentamu kyebalina n'ennyumba lwa nsonga nti bwetuna ennyumba ya Bobi Wine Centre mu Kyagulanyi ku myaka 38 nga asula mu nyumba ya flat. I think ku standard yaffe ngaabafirika ng'ate omuntu obulamu bwa bukoleredde bukolerezi sigamba nti ebigaga wasikira bisikire obeera successful ebeera constant to be a successful person. Bwetuna olya nnyumba ya Mick Wine ku myaka gy'alina ndoza tugambe nga 33 awo 32 naye ennyumba gy'alina ku myaka gy'alina I think era netoyinza kumubalanga firi kubanga ennyumba ye naye ebeera nnungi. Bwetuna ennyumba ya Banjoman alina apartment muganda wange okuzimba floor ya kalina emu n'ogituusa waggulu. You know what it means. So nakyo kiri awo walabako ku nnyumba ya Chairman Nyanzi naye alina flat yagizimbye ekyali ku floor esooka. So ekibuuzo kyaffe kyetwebuuziza kyama ki ekiri mu basentamu n'amayumba kyo kyanjalo kiki ebakola ffe kye tutakola. Tulina one on one ne Mick Wine ne Banjoman okwongera okutangaazibwa okumanya Bobi ki bye bakola ffe bye tutakola n'otuka mu myaka 3 ng'okyali mu kupangisa n'otuka mu myaka 4 ng'okyali mu kupangisa ngate tolina na ploti gye wali oguze kugamba nti lekemu akayumba. Abaana abali mu biyumba bakadaama abali ebweru w'eggwanga eno sho njagala kugibaweereza. I believe at the end of this show ogenda kubanga ofunye inspiration n'okusobola okubanga oddamu okutambula osinziire buto obaire osobola okubanga naawe ofukako nga basentamu oba ofukeko ng'omuntu omulala at least afunye ku nyumba ku myaka 3. It is everybody's dream okugamba nti at 30 nina wempita ewange. Kale nina one on one erimu Banjoman erimu Mick Wine te tubeere nga tumanya bo kyama ki kye bakozesa okusobola okubanga ate bapotinga app structures ezo ffe abamu ekitulema. Tova kusema official tova ku mukutu kye neegombanga mu bulamu bwange kwe kusulako mu apartment ne mukama saagisulamu apartment zino zolaba zababede saagisulamu naye nga kyekyali ekirooto kyange not knowing God had a proper plan for me. Nze nyumba gye nasooka okubeeramu nga naakaviwa mukulu wange Kyagulanyi yali kaleero nali ndipangisa 5,000 nga ne land road muwayo oluusi 5 nomuwayo omutwalo nga sinaba namukuba ndi awo bwe navaawo ne ngenda mu nyumba ya 3,000 bwe nagenda mu lyasa. So before genda ekaleero wali obeera ne Bobi emageri nga yakusuza n'omuddukako n'omugambo wayi nfunyeyo lati nyamwana mutoni n'okupandusa gwe kati ne nyingira nembeera nali nsula kumpi ne Banjo nze nga nazimba ku myaka egyo eja Miki yati yali mukulu wange naye kati ye yali abeera wuwe nganamufumbaokolenze nali nabuuka kakati munnange nze omaze senior 6 mpangisizaawo bwe navaawo 5 bwe nakuba yanimba
Nadda mu nyumba ya mitwala ameka asatu na asatu nenga tuna chali wange lagwe tujisharinga na ye kakati nga olabo bulamu kasaba kuita no kashone wano ne wano osegera baba chili okay kakati chali wango oyo ngabo bomanyi temusola kubera amu atenga inamu namu girlfriend mbera na ye kati nemba oneza mu yabiri mweta nenga mbera nze kakati osegera after tubera tuchali yao ngabo bomanyi abavubuka nuzawe mbwa mukakomera ye tukuma kuma ko kati waliwo neba wange nge muluma I'm going to go to the house. Najikwa na busabala bali bajita mwalibana mwalibana munange nga sister wangu olwava yobe bali ku mujango ku machanga bayite wange rondi chibosile kati okubye nga basoka babalao nyaga mantie nyanga mayesente kati nkuba mu bufana ngina kula ye moto kembe ali bakwala mbabambe kubanga muimbi yeno ruba mu lonche oba yagala kulagako yagala kulagako Sisange na ngamba. Tosiru wala. Mbade ntesa, ntie. Zino sende sigenda zikuwa. Nanzo kagamba kwe. Kama njila kwe nako ye kwe. Nangamba tuge nakula tako. Yagala gula wa. Kati ya taone tisaundi nga mbongo. Tuali rumwe wa Bobby na ngamba. Miki. Kastamba lazi ntibi soboka. Ya. Mujia mpozi mwemu na nswaza ni enze kamsibili siwa swazi za mbalazi ntibi soboka. Mugamba hey, nange mwena malo kusoma. Nja guleno. Koye haa muganda wangirina abali chari. Wow. Mwenza kukula mgamba hilo kumi okupa wano. Surprisingly na mwita kusaininga kunda gano nga uya neighbors. Nga kasente kaweze siste takarifunye. Nga tulifunye. Nyamugamba why nsainingira ko wano ndifunye. Nagamba gwe story. Nyamugamba ndia wangulu. Nine imba u. Onkubira kungombe nga. Onkubira kungombe ngo yitawe. Naja kati atechi ya nyambe ila. Betuali tu genzo kulambula kutaka. Waluo mzee ibambi ya fano kufala stia. Na yangu zao. Nagamba. Kati ate Bobby yewe ya tuko nagamba. Mwana. Mzee kati ate wano. Baba yongende kwa wano konze. Uwaye senti ulama nezo ziba ngambi. Nyangamba agwe kakana tofa. Nyangamba yindi ne baba noni. Agenda chimala nagamba. Kati wetu watu yongende kwa wano. Nga futi ya tano kwa tano. In fact chikumi kuchikumi. Tuinza kuongela yunga sente mmeka. Katate by then, wali wachari wala isiko. Nangama mwiki ya kuongela ko milioni kuminemu. Nangama, tuchigatia ko datu haba miki. Wabila wanene, kwa manyuku meleno. Wali wana uyo, nozumba wali ama kabichibichi. Yukila wali omivule na vikata vya lumoni. Nangamba, kati ingedi ya manyi gaya yoke zanga nozo muyayi. Agenda kumpa yo. Nituka tigene kusasule, nangama zizi wazo zenazo. Nitugenda wali. Ne tugenda wali na agamati ya endagano tujichuse jukila naninga sasude kone sister wange kati ne mtu wali ya tukole endagano kati mkwe endagano tujichuse kati tugire ncho bado zeo na mekanti ya mbade nzeo na kakadeka munga njagala kuongerako nyangambe kamuwe uja zima layo nawe toli musajia nawe natunu uliro musajia neso kamuchiawa nchambula ningenda mwanyake na kukua na ina agama nindo kulaba Ebyo kumpa kumajata byogera kone mugamba katuba nengenda kola ntia atenga nauli yabo batumaze yo etakali bali twala simanya kisimugamba mukama kitanga nina ngamba sebo oli musajja kati zinonye chakulide gwe sebo nange nene bizibu byange nange nene so eventually knows this no nya knows sasula sasula muongeri generali simanya kubanga nali committed ngamanya kuli chimu sasula kakanga inzogenda Nenga mama kastamfu na ketane zo kulia obo mutwalo ezigadde zona zigende na tuko kusasula ne malayo no musaje na gamba wo chabula yo milioni 2 ne muleti abuli kapapula bwali opapula ngama 12 nga wo na buterika nga bonna na buterika opapula ngama 10 aga nyake na gamba zizi no sisi gini cha yonti yo ate no ti nyaka kati wano kuliko mekani badu andika wanzi ngoke gamba tachikiriza na enti zimazi na manyi ali asigadde cha manja milioni 2
Ngenda wali nenteka woka tenti nenkuba oluwa. So that is how you get your land and house. Banjo banjo gwena kula banali ntani kakatoko ngabanda ga plaza yo. Aha. Iyo plaza yo yeche bando. Banjo yakesa. It is just the Chichicha nalambula because those years you had something. I had a shop there. Yali duka. Na ine duka wa manga nga nechali umutero kuja one dagala sawa. Wamba wa meka mocha. Yeah, that's, I think that is it. Na ine duka wa manga. So gobo mara senior 6 of back school. Watandikira wa. Nze filmu yange yali nzibu. Tinagenda nenkuba penalty nga nakava mu senior 6. No fukatata. Nefukatata. Emimu ya jangu ya. Nefukatata. Na nino kuno mechiguli la magare duna. Au walio tambula ne walina tampeko by then. By then, nalina kalivo bunga na kabamu sini ya sisi. Kalivo bunga. Ntule mi kutu. Na ya kuwa da neka yondo. Neka yondo. Kayondo na mkuwa ni msini ya kuhu. Sini ya fungo no ya liya yomba. Miki ya. Nalini sini ya fungo no wa sini ya tu. Nyenge sumejotu ali wamba. Na yeye. Kuba umwali mukola sente Mick Banjo. Kuba I remember nakula banga kushuza lugo gao ne bategeka waluo zibazaza muzi na mujanga kwa ya besi ne mukuba tapeko karibu po nkugami muzei okutambula na abalangira tekikufula muki mulangira so twabanga kusomera awo kukola ki kuvimba nga nokuvimba kuwo bwichanso kutuka katutu wali it's just fine you get yeah. So, tuwa banange obulamu bwanga ate bubadde buzibu nnyo ate businga kuwa obuzibu sikulimba kubanga bwe nkola omuwala olubuto nvudde ne senior 6 girlfriend boyfriend twemakudde bibadde kati mbeera mu ghetto waneno eka mwokya nyumba za mama wange turubuto rukula rukula nga nkola nyo musical awo nyimbye kayondo nga nina kayondo nga nyimba tampe ko bichibichi nga mbao na ina nsokomera awo nga napangisa mulaga kayumba kali ka mitwale etano okay kati ngova mu nyumba za mama watu ogenda mpangise wala watu what was the science nga zali de kulujja akaswalo akaswalo ate ali geta atenga no one will ever respect you because they chintu ya chatenga bakuru bo they come around you. You'll never know you're doing that same time. Na wevajanga mkazi we yeko. Wevajia, mkazi. So how was, what was Bobby Wine's reaction and the Eddies and your brothers were wafunisa? Mkaka mwalo uluboto. Of course it's nature, nti mkulu wako bullying. Banyiga. Na banyiga, ni inga techimadeo. Nage sali mwangu. Na yeye ni gume. Na bawo kone nyenye na nempangisa we napangisa. Na linyimbie yoko na nyimbie nyimba nga nsobola kuyimbira sho ye mitwale esa tu olusi nena. Yukire nyumba ya mitwale etano. So we mbangi wiki nenyi. So zo nga nya obofu na rezi. Nisele vyo nga naba imbi si bangi. Nga bogano kuimba baino kwega hili. Vakati nti miki wagana wajia kuwira gravity. Gravity wagana wajia nituba. They are replacements. Haba sobo lukufa ringa service. Zili inge zandi. Fana ganyo. Nisele vyo walinga obo biwa ni bebe kuwile. So those ones were very expensive. Yukira wali wakoze nechi. Ne cruiser ngo kubasitula sente nyingi chokanga abantu bagala entertainment at cheaper cost so we are there to cover up mpozi ne karaoke zali ngao kakati ngani niso vigilant nga ntambula nyo those first 2 years ngo na chali kusomero ye nga ntambula nyo era Katonda we yanyamba bwacho nga ntandika okusavinga kubanga ndalabanga jamizimu. Nkola ko ka restaurant yawo ewa mama Afrika moche chimbe o restaurant amabanja ne gakasuwa. Na tukaka buka so kulye mmere. Na ne miki wali de mmere. Nti ne da sina bakuja gena aliyo lye mmere. Mama bali bambwa. Nga bagenda ne batume mmere wala. Ama ya tuyisanga mu gali ngoli ya kumpaka. So bato ina ate bo malo kulyanga kubanjiza wawo nnyi. Gwa tebwe baganda be.
Nanti nganzendo uzababa ampise ili. Ampise ili okumara nga sasura. Okumara oku liya. Nga gamba sebo sasura. Kakati mzei. Mbeyo. Mpangisa kayumba. Mkuyumiza. Uwe naba mnyumba yae. Mpangisa kayumba. Mbana kakabe ilamu na sasure miezi etano. Ngantiobu mpangisa. Babu ntisiza tisiza danyinyo. Mpangisa bakola wabati. Dani roje. Kwa konfono yulandi roje. Kakati. Tuge lokweze miezi etano landi roje ya lambu za wabagula. He. Wabalambu za wabagula nga mampede. Harina saving wansi omu mpali si mitoro janga habili mwe etano. Ngamba mwze ntia ngamugamba ngambi otunda wano ntie ntutunda uze ntia kakadeka mwe mitoro chinane bisede vyo zari sente nyingi 2007 2008 kamu chinana very small piece of land kwa single room na nine mitoro habili mwe etano zaba uzivu demuraga ziri wansi wabu nini kati nga ngamba nga mpede ugendo kula kukubalezi ula konga mpiti libu nazo ngamba nga kuwa mwaka pana inga msura mnyumba yange mchivuga mba sa menyewe biwa eviga mubyo nebi evi njogede konti njakuwe la luza because mugete tuweda banga nga baluza ngera nabari yaba inamu uriwa yaba inamu mkwa agamba la baba nubafu nibo yogere bya magezi bya banga teba kuwati wali akuwabudde teba wali akuwa attention kakati munange mva mu balambuzawo balambuzawo ngabatunda ngendo kugendo kwe olawo lako ngabita bukam ngabiga kakati mubya ni yali yapangisa ku Manda Road yao nga yaka joining a fire base yali alisama nga ali paid okusinga kunze ngeri jena sasuwa endoza ina kasente ne musala ko ne mugamba manyiki ali wange filimu ki njagala kasente na ye bichi olwo ekirooto ekyokuzimba uwulira kizze njagala kuba na wange kakayumba kasingo kenalikulamu nga njagala kabekako ende wa Land Road nangenda nga nona chia mani nyanzi nga mkamba wano kaka mboma inti bobo ina sento gula u gula u ono bupangi sa bichi bichi kati huyo zado mwana bichi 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 ochitege roma inti ya mani ya kugamba nga kuti sensi mboma nyanti mpede nti kati umana kwenye nyanti chabi ya mango kufungi ya noko la napili mboma nyanti umana kwenye umana kwenye de neta ati afrobato ya tugamba nga tugamba mwana angu ulimu naku ati akadiyo munaku kakula chi kemanya mwusegira kati ngojo gama ni munaku chitekeza ima ni munaku nenda kuwa gana nebano badodi mwusegira menyingi la moringi ni noku vamu ne wini noku vamu ne wini hati mzei mdozo baba mpati ngaba bana itwe ya zizanyo ngaba kula chi nga gamba kagule kati nga tusukira tuna nga gamba ze sente zona za galaru nga muchinana kiamani akuba kamoina ome kanti ya bintu etano nga oh kale ka so kengende nda biche nsobolo kolero mwana no nga tugenda akiamani ansibula nga makani yeka kwano kabonda ngende nga genda nga omusaje njimu akomye kujinti ya sente za ganyo kwera bichi bichi era nategedde temusobola kufuna sente tubeera mu nyumba tulinda bbanga lye batuwanga bampayo omwezi gumu nve mu nyumba bampa omwezi gumu simanyi bizibu byadwane bijja eri Land Road simanyi najja Land Road n'agamba ozi wagamba oyinawo sente meka ndayira olaba ekintu nga kikyo emi emu wa omegoyo ya yina senti mpya nenkade ne sima inchi zibuje chaba mnajia kwa zi wagambo inao senti mekantia ne njogera ze sina nti mina uwe mituala asatu na tia nozo gena nga hazi ya zogera siyaga na yogera mvubu katofa yogera yogera bihira ngo msaje toli msaje yogera mgame mituala asatu uwa chetegera na gamba yeye asatu kane ngenda kugamba sawa zari sawa nyeze chiro kubanga sawa nge wezawe ranga kumina biri yenga vama ofisi yenga gena ne zari sawa nyeze chiro nga nko nkona ngamba ngando za ngo vye ngamba wagambi wina usenti muka gendo zirete
zirete nakubira chairman yisimu musajja asabye sente wano bikibikibikibiki na nine mitwala abiri mu itaro yazibira kweta ngamugamba teziri wongenda zikeza ku machanti ye kakati na sala magezi nga ngende wano biyani wali ngenda ne beti umutala wango uyo nga tutamuza bigere nga tugenda nga tumugamba mayiti ye kubula ko sente wezi zituole musajja agenda kutubali Rubia na hii agenda mitu yetu msajia watu nga aleta sente nga tu stopping nga tu nga ngenda nga pita chia mani vya matakebi serevyo na risibu maivu uonzi ndabo maivu we gain experience time over time kati na chia mani rai ya soka na wandika nenda kane no ze gundi bichi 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 yenda kano ya juu wandika kati nga tugamba tugenda sasura miezi ebiri omusajja agamba sasura mwezi gumu nti si birungi naye olwokuba kasente yali akagala gakkirize miezi ebiri munnange nanoonya sente akakazekamumu emitwalo ataano zagaana okulabika naye nali mpezeza at least nga nyingi de mukakadde nga n'ennyumba ngisula ng'ennyumba ngisulamu awo nga bwomanyi kati nga ate mpita mu compound y'okugenda ewange kati n'atandika okuleeta emize egy'okusiba obugeeti biki biki nemanya kasente kakati n'entobatoba awo nayina TV awo tuunze biki biki mugeti eno twasuubulanga ebintu nga tutunda awo nanina n'amagi awo bagamba tali gagawala asuubula magi nasuwa kati nze nasuubula ku magi n'ogatagatta kati katonda nanyamba nengatagatta nemba mbupangisa naye sente nozuwezabayo kakunyumize mwebyo byonna Miki yanso kukuzimbe nyumba ya maka. Yamala kusomere miaka ebiri nga nze ndi mu kukola. Owulira. Yazimba ya maka neje nga azimba ndala. Amaka kunyumize. Yamala kusomere miaka ebiri kitegeeza okubwesoka si kubulya. N'omuntu ali eyo asobola otandika okuzibuka amaaso leero enkya n'akusinga obugagga. Kizibu okusalawo. Okitege kyobala ntera nnyo ogamba abantu nti never allow change to move by its side nawe nobeera ku saidi nti leero change eriwo abaana bavuga amamotoka gwe toli mu kategori evuga amamotoka muzeeyi okitege kati baniviringa mayumba ng'okyali mu kategori yaka mu age bracket yemu ng'oli yakugula ka first car nine motoka oli alizimba ennyumba kubanga ennyumba emu esobola okugula amamotoka nga kanaana asobola okutunuulira bw'ati n'akutunuulira n'agamba katondonyo unlike him gwe watandikira muzaabapangisa watandika zinaenda kiddamu ekyo mbadde nkuwa ekizampa eyo ne nkugamba nti kamiliyoni mukwano gwange nnyo babobi waini baani abaabayimbi baagulanga amamotoka n'agissa mu mawulire n'agissa mu ki naye ndowoozanga abasajja bakirumira bwadde bali oba abasajja abazimbidde agamba what is wrong with these boys agamba motoka ya sente meka miliyoni 9 those days that is my weekly budget okitegeera that is my weekly budget so gwekyolabanga ekinene ate mu maaso g'omulala kiba kitono so ekyo amawuggwe n'amalala nga kikakkanye ojja kumuviira ku peesi yo nzize ku kya nyumba miki akomawo gwava kusomera yalirake dakiikemu akuba yannimba yannimba ffe twalinanga ennyimba nga zihite nga naye nga tezishuutinga ku levo ya yannimba yalirake muzeeyi ng'akuba yannimba nga n'ennyonyi agirinnyirawo tugamba omwana abadde kyo twalinga ne batutuma niba jukira mwangambye mu famire mwalina competition eyo nga tugamba omuntu alabye n'ennaku y'okunsi lizadi
Palaso yali mukwano gwange nyo. Eh, Lizard. Mulira ali America biseri ebyo. Nga ye ya suti ninga banze nchali Buganda. Ndimukigira. Notandiko kukunu. Notandiko kukunulira buli kimunga echi nemesa ninga bo mukazu wango. Oba mwana gwe na papa okuzala. Oba okitegera. Na agende, ilo msajono yanso kukulinye nyo nyo. Kakati, munange tujia. Njogera kumikiru wakua yari uwa, nisaga na kugea watari yo. Kati, nga, manko zentia. Na yaka ploti kena gula au. Akakali ketaka inyumba yo, nkatunulida buwenti. Nkalaba nga nsobola okuzimba mu rumu zisatu. Waliwo rumu emu enene n'ebbali nga wasigaddewo space. Nga rumu endala njiyungayunga bwentyo. Nga nzijawo nga bampa emitwalo musanvu buli mwezi. Rumu ibiri ze nassaawo. Nazitobaana mwaka nga mulamba nga ntoba nga nzimbisa gali oba 8 kasawo. Nga ntoba kibeerawo nga bampa ezo naye nga tukola naye nze nga ndi landiroodi ate landiroodi w'abalala n'abamu besijja kumenya linnya betwakolanga nabo nga nze mbapangisaawo kakati ngenda okulaba nga ennyumba sissaamu ssente naye ndi mu kujjamu ngamba ekitegeeza logic yali wano my friend kiyimba nzijja nga nkola ku bizinensi awo nkoza aduwe ya biki naye olina okusuubula okuzzawo kansi kusumbuye biki enyumba weri wali akamba okay naye nga yo eba yeetaagisa sente nyingi ne process okugula protocol akibyesaayina miki nga asumulula kizimbe muzeeyi nampulira aguze ettaka lya sente mmeka bweziti nga sizikwatanganako naye naye teyasasula mu kaashi aleme kwerimba nga nange nekonsolida kasita nange nagula dda naye nga ye waguze wanene nanga mampedde enda okuwulira John azimbye ennyumba John ono yadda ku John era naye mutowa azimbye ennyumba agizimbyeyo kisa kiwatire nagamba bannange nkoze ntya kati mukuyiyayiya kuba nali mukujjukujju nga ngula akataka ngenda ne ngula akataka obukadde 5 nsasuddeko bubiri nojja nosasula mpola n'omalayo then next year notetenkanya n'oyiwayo bulooka n'omusenyu nebiki nebibeera awo nononya sente za leba nga olina resisi ze zaduweya eza semiti kati n'ogenda nebatandika ngaokuzimba nga nze poota nga nsiba kitambaala nga bano bannenya nnyo ne bagamba ngaokuwanyo biki kati olwo omusumali wekuvu munange nga nzimba era nowanaza ennyumba yange ngizimbye la just like 2 years ago ngenjizimbye wagizimbira nti emyezi almost in a year within a year and a half emyezi musanvu ewedde kubanga nalina ka income ke nali ntezeeteze ewalala okitegeera nalinga nsula bubi nkyansula wali how easy is it to build ennyumba oli bw'aba alina ekirooto naddala omuyimbi okuzimba enju atandika atya what is the main muganda kumanya agenda kugula musenyu kumanya plan what is it kusoka how to start kusoka kugula poloti ojigule oba bagitunda abiri kasitobera ko ne 10 kasita kirizoli trust me jazimarayo kasita kiriza no banga naba yobera ne milioni 10 obera nobera nazo musawo obera labo limugaga ne bazimara okuva ko no nazitwala na kulekera ekintu mama ogamba nga ndi mwavu kwango laba tuina ogule taka no nezo kuzaye wakane zikubula neno kastoze jako bwe bane bazitwala ogamba ndi mwavu bonga obera obongo obera mukola ku Uganda gamba kyoguwedde teguba muka eki kitegeeza nti kichintu nga kiwedde okirabako awo osima busimi ti kirungi tomanya effort behind mu butuufu buli omu asobola okuzimba ennyumba as long as olina income bw'oba osobola okugula ka puloti okuzimba kwangu puloti kyekizibu nti ogula omusenyu n'ogussaawo teri ajja gujjako guzingirizaako amayinjawo biseeko ekiveera kyo n'obuuza omuzimbi buli omuntu asobola okuaccessinga omuzimbi musenyu ki ogusobola okuzimba rooms bweziti zenjagatibweziti n'ogula omusenyu gwo n'ogussaawoawo n'ogula bulooka n'ossaawo n'obikkako n'ogula kino n'ossaawo n'obikkako n'ogula kiri discipline n'ossaawo n'obikkako
and then you pay cement in pola and pola. Naye nobera naye kwadiyo yang receipt season nobera nazo. You look for labor. Nze, I always advise people to when you are building, you must keep around. Because a lot will happen when you are not around. No, you go one door, Molly Mayagara. You may agree with Mulaba Jemulaba. Like is in the Mirundi. Time is two. What is it, time is two? Time is two. Or now, we are going to be in Zimbisanga Malala. Or to have to do Gundi, Kangan, and Yakuja Nambulinga, but don't you know? A chance is in good. One day, Katino Namgamanga, and now we are going to say tea, Katanga, your boy, your Kalunu, say, looking for your Kalamgambola, Katipoli Serebu. Nature enough to get a good Namgam Munang and Kuchangi. Kati a chance is in Kuango Nakuero Kumpio, Overo Mugaya, sometimes two little Zanya beside. Lumumberam Vamuamonesia, Nsanga Chirumira, Godi for Chirumira, Aline Mutabani way. Bariku sight. Bariku Chizimba, Kumping and the Kuamonesia. Katini ngamba, kamuhuze kogu na gamba, ha, ani ya gamba kupekala imoto kayangi. Ndi mchipajero change, kane ya ina V8, nga zakajia, nga zirie mbi, nga inaye mimiufu ya maruni. Na gamba, kwa mutaba, ani ya gamba kupekala imoto kayangi, bichine tukua mua uruwari, kubanga is a friendly guy. Mtunyumiamu, ni mutaba niwe, awo, nenga andaba, tuwea tuchanyumina gamba, wali yali, Omaniza Sawa Maker Zari Sawa Munano, Guechiro Zembamuchibala, Kuvimba, spending no Mugaga Yari is a billionaire. Nakere Waka, the Numba Nagi in Girirao Kuranga, Landro, the Yango Batineza, Bobby Wai, Ninga, put your city comfortable, and go on your day one to attend or Dao. Osegera, what was on a poor old guy? And that no more now. Osegera, Katate Bobby, ye and Twalanga Motowa, Gama, I didn't a call, Kamamalo, you said a cabbage, and said a couple of about your way. Nendo put the ancient and Jagara Queen Graco Sanchez and Mokoko into Boeing is Nababia Kamabati Asatu. Gabata said, I couldn't the call, Guy, you let an idala. Nali teka wone ngamba mama nyale kubo munaku teche ne ngamba wa njya kugenda akera kumacha na gama miki mwanti wandi genze bichi ne ngenda ne njiyingira the following day enkuba we yatonya mukoka yenna na jula kubanga wali wali te wali bati in the morning ya madisa kali mu bibati nge moto kaya sereredde ne eri wansi. Remember about 2 days ago when Nafunyero nga bakulaba Chirumira okutandika kugamba nina okwebererawo bebakuba kunoonya bulooka nyanze ugenda ne bazigire kwa Mickey Wine ujja kujja luvannyuma okegeera kubanga buli omu asuubira nti Mickey Wine ayina kubeera nga mugagganga wa kabi kati Mickey Wine omwavu tewali ajja mwagala n'omukazi gw'olina ewaka agenda kubanga oliki agamiyineyo nogwe nali nsuubira osegeera kakati mbela ndia wagai neba itawo wali kumotoka ya Amanda. Neba gama, yo siya motoka surubada, hii liko surubada yi skuru. Inti ya tiye kula cheno. Koye, hii, chio gama tumanya wawo nti wasula. Nti uwa. Mchifuru kwecho. Nti ya wawaye. Neba tulika, neba seka. Nage mwuri nese kereda. Nagama, nga asula bubi. Wambi. Nene Bobby Wine ya ino mutimu omubi. Wachita sikaba ganda bido wachita gena nasule wa Bobby Wine. Nange nese kiri ya damu nungendo kutunga wensula. Nasula wine. Na kwa yato nye. Zezine mkondo ze chitanda. Na amazi gali wegati. Na vamu ndu manete kwa faa. Nenga linyamu na ngamba uma ndo. Nene ngamba oo. Kati wachi alichia kuza. Kubanga na yaga lakono kubayo. Ndekemo wa boda. Kubanga ndaba bayimbiba nange. Bapangisa nyumba za mitwalo kaga. Kati mfunye mitwalo. Nalina kakadekamwe mitwalo abili. Ngamba wachi nisoro kupangisa. Iyo atana atabi. Ningula yoko ni wali yevintu ntu. Ningira wa zirongazi ni muno mnyumba ni namuku vintu. Ningina ni mpangisa. Kakati walu kachalika ange. Baka itaka dokita mmo. Kambu usate kamanyi. Nze nganchu kwa kubanga wanubali tebaina chibangama. Nga siso kula baga amana kubaga amana. Nenga mamuanga. Soke wakazi siya ina umu kazi. Kakati wano machaliwa mwandu. Wachina angesigira nemba vimbira mwemotoka. Elie sigale etu kula. Ojivugira kukola asi. Wempangisa wentinda. Mbeda nsunga wenalinsule kula ambiro. Ojivugira kukola asi. Yesula mchikomera. Yechikomera chibira kasikari. Kwe gama mwa bulichimuchi inkolera. Enyumbe vila nsige ranji. Otsule gune voleta umu imbi muno. Vila umu vimbira mu. Oja. Amafuta tuvuga manji. Na amafuta. Kwe gama. Nekola ebi. Gundi kumi, reasons zinzo kungano kupangisa kumi. Nga tewali nemu. Kugana. Engana.
nenkubira kyali wabuli bigwe nalinga ntuma ku stage ne mugamba kakati nzija kupanga kufunia yona enja galoberenga wano onnimire elimirengawo nagamba ha anagamba ne eche mugena kuba mfunia nga yo mmeka nagamba tofayo zenja kuba mfunia nga tukozine plan katube atuba ewaka tuina yo show kati jukira dokita mo boyaje waka about 2 days nangamba ha banangi rasta mwana chakabigwa manyiki na batachina mwana ewa akabicho kanganze mulese Yesu akuba kalika silani de kuchivule mkono nganti kaina wa kusula nenkalete wange kasulewo kati ate ko kanzi zambo za manyi katuya tuvayo ne kagamba rasi chokambo kenda kuwa ye nyumba yombo kendo pangise kale mwana rasi nzembade kwegomba rasi ye nyumbo jajimala nkatunulira kama nekano kama wazabali sinika yo manyo egezo kubera we kubanga waliwe yatuka nga nomuddo gukuzenga twa ngabo ngina agenda kutua nokomawo ate olusi bigana nga tusulawo kibawo omuddo ne gugweno wa wa nagamba rasi ja kuchimala gwe nasoka nentulu yakachali nisagala kagira kubanga kajubisanze omanyi buli omwaya galo mujubisamu nengamba gonengamba negwe omanyi sente mekezi genda awo wano wali tugenda kupangisa bichi kati benali mpangisa te babeerewo nengambo bakano kalowooza nti we napangisa eri kati ngenda kubanga gobye kubanga kata nsokusule wange kajja kuba tekayina yunganze mwendabira kumbe kanzigula amaaso nikangamba lwasi wano sebo nebo yimirira wano nokuba enduulu tewali yulandiryo lya agenda kugamba nikagamba ulaba boyi nebo simba wo muti lwasi nze nkugamba lwasi nebo simba wo muti osobola okukera ku makya n'ogamba kati njagala kugusigulawo nguteeke wali walandiryo lya osobola obikoleyo lwasi sebo omwana yanzize engulu boyi n'ogamba bemba nepangisa kangume dokita moto apotanga naye era kanyizanga nenkagoba nemala nenkakita kubanga ogoke is only human ngoma nyo omuntu bwana akusobya naye nzijukira nnyo ebirungi okusinga ebibi omuntu byabankoze kubanga wera we ensonga lwa osanga weakness sitani abeera atambula nabantu and some weakness ejatu kuchekinga to keep the balance because everything which is right sometimes obera ku wrong wrong side of the life kirungi umanya wansura all the time umanya usanga ebirungi byendoza anti birungi byonna birabika ate bifu neza ddala kiki kye baba yigamu abantu abo mu bintu gambo byayogedde oba oli abo byetwogedde wano nti oyinza okuba okola ekintu kyo step by step bantu ne bakusekerera ba making the decisions they want to make in for example kan quick example yonti oyina akakadde mu nsawo olina asalawo gula mu simu okitegeera nabeera ku mulembe nakuyitako nagiseereza bwati no kugamba ne wegomba nyinyinyinyi ikibiki ya naye ng'ate gwe oba oliawo wandibadde ozimultiplyinga ng'oziinvestinze somewhere n'outagula simu ne weerumya ekyo kiki tugamba mu byonna nti the one that laughs last laughs best. Thank you so much kubanga bwenna bonna tuzimbye nyumba bonna naye buli ejja ejja yesinga kuginayo ejja yesinga katuba anivirize yaba yawe nga bagamba yatabu obanga yamikuwa ini bayo agamba yatabu noleta iyo ne bagamba atelelo chine bobi wa ikwe yaliwo ayiri kwegama your family that is kakari wadu inachobia kakari jaksa okay kari andowoza story mujirabye abasajja mu bababuli data toteka buteso manyi bana Uganda mu ngeri eyo kwegumya tulemikera okumanya ekitufu natanka kwegumya abo bababu business abasikiransi kire osoro kupikinga mu kubigamba bibogedde no bizimbira ko kusoro kubanga ate ochusa obulamu kanze kubanze ndowoza nti obulamu bono atino kubako atino kupikinga leaf okuva kwabwe tulowoza nti bali successful okusoro kubanga nafe tugetting a successful kai asimbo official tuva kumukutu subscribing nkane omulundi omulala ne interview endala. Have a good Saturday.